Abami n'abakyala amanyi bampita Os Mulange Suna. Tuli wano tugezaako okubeera nga tubakolera waka. Tuli ku video shoot y'oluyimba lwe bayita Akaama, oluyimba lwa ngoma ng'anda. Nalukoze ne muganda wange Jeto Mulindwa. Engoma, engalabi, ensaasi, endingidi byonna bye muwuliramu n'emirere gyonna eginyanyagira Uganda. Siri ya kompyuta wabula bikube era ng'omukulu ono Jeto Mulindwa ninyi yabikubye n'engalo ze. Kati tugezaako okulaga nti muziki waffe w'Abafirika naye anyuma awooma nga bwali nga tumwongeddemu nnyo bya kizungu. Twayimbye naye Jeto Mulindwa omusajja omuzirangabi ate nga musajja mulange at the same time. Mulama gw'oluyimba luno lukwata nnyo ku kubeera nti Abaganda twegattire wamu ku kigendererwa ky'okuba nti tufuna federal n'okubeera nti twejjamu enjawukana ezo zitulemesezza okukulaakulanya Obuganda. Wanazi kuno ngo Obuganda yerimu ku ggwanga mu Uganda muno erikira eri likulembera eryenkizo. Naye olw'okuba nti twayaniriza nnyo abagwira mu mbeera ey'enjawulo twafuna obuzibu obw'okubeera nti twalibwamu enkwe naffe ne batuyingizaamu okubeera nga tetweryamu enkwe kye tuyita divide and roll. Naye mpolampola tujja kutuuka ku mulamwa. Tusabira Kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi II Mukama amususe mu bulwadde bwalimu ate amwongere amaanyi n'obuvumu n'obusobozi okulamula Obuganda. Muganda alina gy'oli oluyimba luno olulaba ku YouTube lusharing baluyita Akaama lwagale kubanga lukwatagana ku Buganda na culture ya Buganda n'abasoga n'abagisuna abanyono n'abatoolo n'abanankole mwenna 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 mukwataganamu ku luyimba luno kibakwatako. Tushutinze ne video company eyitibwa NG bwe batushutize NG Films Norton ne George bwe batushutize video eno era nga tusuubira nti oluyimba luno lugenda kutuuka ku myoyo gy'Abaganda abasuga abagisu abanankole abatoolo bonna bonna bekikwatako okubeera nti tubeera kimu mu kusaba ebyaffe kubanga okwefuga buli omu mutwale erye ye makulu era y'ensonga. So oluyimba luno twagala lutuuke wala n'abali e Bulaaya mwenna mwenna lubakwateko.